mumanyi olowooza simutegeera nga tutambuza jajja nedda obuba bubbi jajja ye ninakuno sikwepena simanyi oli musira kogolinga ali mukuzannya buno obuntu bwokwepena leeta kwegamba nze sitegeera sirina magezi oba ose nejajja bisi ebyo byokola jajja nedda jajja nedda tomanyi zabangu nja tomanyi nindako kakati sembera wano kajonsika enviiri ndi musiru kwegamba nze sitegeera okumpono ludda owomukuba onvumira mu magezi nkulaba sikyayagala era jajja tomanyi nange saagala zannya n'abatamanyi.